tandikira ku myaka 18 neyeyongerayo mu maaso. So omwana oyo obwakabaka bumutaddeko nnyo essira nga bwe ngambye tusooka netugenda mu kisaakaate naye ate naffe nga minisitule tukola enteekateeka eri mu baana okulaba nga tubagunjula tutya, tubasomeseza tutya, tubayigiriza tutya empisa zaffe ez'obuwangwa n'ennono naddala olulimi Oluganda. So mu nteekateeka eyo mwe tugiramu n'olunaku lumu mu mwaka kulaba nga tukuŋŋaanya abaana ab'enjawulo ne tubawa omulamwa ne bagwogerako ne baguzannya ne bagutegeera. Oba oli awo tugenda okulaba nga tufunyeemu ekyokuyiga. Mukoweere mukama wange we nkusabira otongeze olukiiko lwaffe luno lwongere okufuna vibe. Olukiiko lwatandika dde okukola naye lwongere okufuna amaanyi, luteekemu amaanyi okulaba nga tutuusa nga 12 omwezi ogwokubiri ogutali wala nnyo lwe tugenda okubeera n'olunaku luno olw'omuggundu nga tukuŋŋaanyiza abaana ba Buganda wansi ku mulamu ogw'olukwe. Tunenya abaana nga batutta amasimu bakoze batya bagenze mu social media, eddoboozi lyabwe ligamba ki ku bintu ebyo? Mulowooza nsobi naye bo balibitegeera ddi? Nolwekyo mukama wange nkusaba n'obuwemboofu otongoze olukiiko luno lwe bakwanjulidde tugende mu maaso n'okuteekateeka era tukusuubira nga 12 twegattako nga tujaliza olunaku lw'abaana mu Buganda. Maama Nnaabagereka yakkiriza okubeera omugenyi waffe omukulu. Twandikizeewo omwana waffe Mariam Nasejje Kalo Mayanja, Owekitiibwa Kitooke Israel, abakungu abanjaliddwa wano abakiika ku lukiiko olukola enteekateeka ate olukola n'ennambika y'engeri y'okukwatamu abaana mu Bwakabaka. Ntuuse okwetonda kwa Katikkiro Oweekitiibwa Kyakita Mayiga yandibadde wano okubatongoza nga Ssaabasajja bwe yasiima n'abalonda, naye olw'emirimu gy'embuga ejyamu eby'okuseseetula yansabye mukiikirire era nange ndi musanyufu okubeera wano ku nsonga eno n'obubaka bwa mirundi ng'esatu. Obubaka obusooka mu ssemateeka wa Uganda ndowooza omwana atandikira ku mwaka 0 okutuuka ku myaka 17 n'emyezi 11 bwe kiri ndowooza. Kale olabira ddala nti nno ebbanga oli waliwo omwana panvu, naye waliwo ndi wa bibalo na miwendo, njagala nnyo okuwa ebibalo kubanga osinziiramu n'oyongeramu n'amaanyi. Mu ensi ezitwetoolodde wano East Africa, Uganda ffe tufeebera ddala okuba n'abaana abasinga obuti okugenda mu ssomero waffe w'emyaka 35, early childhood development of education. Uganda UNICEF egamba nti ebitundu 10 byokka ku baana abamyaka 35 abalina okubeera nga bagenda okusoma kitwayise nasale, ebitundu 10 byokka bye bakola ki? Wakati w'obukadde 3 n'obuna abali mu myaka egyo abitwala 340 gyokka. Bw'ogerageranya ne Kenya ebitundu 78 oba Tanzania ebitundu 55 oba Rwanda ebitundu 29 ku baana abo baba bagenda okusoma. Ekyo nno kiwa olukiiko luno obuvunaanyizibwa n'okusomoza okw'amaanyi nti ebibala ebibadde bya Uganda tugenda bafunira ebya Buganda. Biyinza okuba biriko waggulu ku katono naye nga abaana ababeera waka nga bakeera awo
kuba kye batakola tebalambikibwa tebatendekebwa tebateekebwa mu mbeera yakwevumbula bangi nnyo nnyo. Okwokubiri nti abanoonyereza era kyazuulibwa ne UNICEF n'abanoonyereza bonna mu nsi yonna, omwana obwongo bwe okukula obwongo ebitundu 9/10 bukula wakati w'omwaka 1 n'emyaka 5. aba afunye obwongo mwana abeera nabo kumpi ebitundu 10 byokka bye byegattako ku myaka 6 okutuuka wakolaki. Kale kitegeeza ddala nti nno omwana bw'atateekebwateekebwa mu mbeera nnungi, bw'atafiibwako, bw'atalambikibwa mu myaka egisooka 5 n'okutuuka ku 12, awo omwana emirundi egisinga obumufiiriddwa. Abaganda bwe bagambira nti akaliba akendo naye kasitaatuuka emyaka 20 kaba kakyamamera nga togenda kufunamu kyamaanyi kiriwo. Kale Ssaabasajja okusiima kutongoza olukiiko luno olutunuulira ensonga z'abaana eri Obwakabaka n'eri ensi yaffe, kubanga ekisooka emyaka egyo omuntu afunira ebirowoozo bw'anaakozesa mu myaka egy'omu maaso obunaayamba eggwanga lye n'ensi ye. Kintu kikulu nnyo nnyo. Njagala okwebaza Minisita atembedde ensonga eno Oweekitiibwa Hajjati Mariam Mayanja n'abawolereza baali nabo. Ensonga eno ogirowoozaako. Omulamwa ogwanjuddwa okujjukira okukuza olunaku lw'abaana mu Buganda, omulamwa ogugamba nti eddoboozi ly'abaana kkulu nnyo mu nkulaakulana ya Buganda, obubaka obwokusaba njagala okwogerako. Era oli bw'ogamba abaana ayinza okulowooza nti bagamba abaana bayonka, ayinza okulowooza ogamba abaana bawere, naye tugamba abaana abali mu primary n'abali mu senior n'abali mu university abatanaweza myaka 18. Ate nga mu byalo bya Uganda abaana abo abali myaka 18 okudda wansi bali kumpi ebitundu 6/10. Kale awo ensonga y'amaanyi nnyo okuba nti nno ebirowoozo biwulirizibwa. Era njagala okubawa obubaka olukiiko luno nti mu nteekateeka muleme kwogera n'abaana bokka, mutufule n'obubaka obwogera n'abazadde. Ekintu ky'okukuza abaana kintu kizibu. Buli omu alowooza asobola okukuza omwana. Not everybody can be a parent. Parenthood and parenting naffe twetaaga okutendekebwa. Nazze kuno nga tulina mu Buganda engeri abazadde baffe gye batuuzangamu ku kyoto, engeri gye batuteekateekangamu bakojja okubeera omusajja, engeri gye batuteekateekangamu basenga okubeera omukyala, era nga mubamu obuvunaanyizibwa bw'obuzadde. Ng'omuzadde omwana omukwata oti, bwaweza emyaka bwe giti olina okutuuza mu nsonga zino, bwaweza emyaka bwe giti olina ogenda naye okuyigga. Omwana tolina muleka mulinga yeebase ng'omwana tuze emyaka bwe giti ogenda naye okulima. Baalinga naffe abazadde tumanyi obuvunaanyizibwa bwaffe n'okukola ki? Okukola. Naye nno kyokulowooza nti nno okuzaala omwana n'oba taata n'oba maama, naffe olukiiko luno lulina okufunayo engeri gye lubuulirira abazadde okubeera abazadde. Okugeza nti omwana bw'atuuka ku myaka 13 mu Buganda muno aba alekerawo omulenzi ofukamira, naye nga tanaweza myaka 13 yafukalaki? Yafukamiranga. Natajja wano kwesimbako nga yogera naawe, kyamuyamba mu kuba omwetoowaze. Bwaweza 13 kitegeeza ki? Yatandise okufuuka ki? Omusajja. By'omuwulira birala, by'okutendeka birala, okweyonja. Naye ate era bw'agamba nti no taata njagala genda kukola kino oba njagala kukola kyagala omuwuliza nti lwaki oyagala okukola ekyo, n'otogamba nti nedda, n'osooka omuwuliriza
lwaki oyagala kikola bwotyo n'olyoka omulambika ate watuuka mu siniya nagala taata nze saagala kukola biology tetwaligambye kuganya olina okukola biology jjajjawo yayagala nnyo okufunayo omusawo omwana muwuliriza omwezi lwaki oyagala kukola biology baŋŋambye biology muzibu nnyo n'omulyoka omulambika nti biology si muzibu era nja kukuwagira nja kukuyamba kunaaba kuyambako awo kiyambako nnyo okutambula awamu mu nteekateeka so omulamwa guno gujjidde mu kiseera kirungi era obwakabaka nga maliriza mu kisaawe kino bukoze ebintu ebiwerako Ssaabasajja ng'asiima era n'atulambika okulaba nga abaana tutambula nabo mu nteekateeka y'obwakabaka. Ssaabasajja yasiimye nga muwulidde era mujja kwongera okuwulira okulaba nga olw'okuba bitundu 10 mu Uganda byokka bye bagenda mu nasale okulaba nga buli mbuga z'omu bwakabaka wateekebwawo ebifo abaana mu kifo gy'okusigala mu maka nga bali akumanyikakula bagende batandike okutendekebwa okwevumbula okuzannya ebisaanidde okuyiga okusoma okuyiga okubala n'ebirala ebiringa ebyo era tutandise ne nasale 8 era mujja kuwulira nga baziranga omwaka guno tuyalekutaano mukowe ebyo era enteekateeka ejjagenda mu maaso emale amasaza gonna ateegerere buki ne magombolola kubanga embuga tuzirina waliwo ebibangirizi binene waliwo n'ebizimbe omwana atambula butambuzi n'ava mu maka najja n'afuna okugezesebwa ate n'okulambikibwa ne baba nga obwongo buzimbibwa mu ngeri entuufu. Bwakabaka bwebaza nnyo maama Nnaabagereka ne Nnaabagereka Development Foundation enteekateeka y'ekisaakaate yettaniddwa nnyo emirundi egisinga kijjula ate kaati ojja kusanga kumpi ebitundu 500 ku buli 100 abantu abenyigira mu nteekateeka ezo bava mu Buganda bava mu Uganda mu bitundu ebirala kale nno olaba nti ate baabo nabo balabye omugaso ogulimu enteekateeka eyo ekisaakaate ekya maama Nnaabagereka ikoze bulungi era obwakabaka enteekateeka eyo nayo bubadde bugiriko nnyo okulaba nga tutambuza ensonga ezo. Ssaabasajja yatandikawo Kabaka Education Fund Trust era leero mbadde mpetebyawo oluwalo ne mbategeeza nti Ssaabasajja awagira abaana abatasobola kumalayo nsimbi ne bursaries ate waliwo abamu ab'enkiza abatono abaweerwa ddala sikaala enzijuvu era kwegamba okulaba nti nno oli ng'anaakufeebeza ddala mu bulamu agaane okuweerera okusoma n'okuwandiika kubanga naawe singa tewasoma nawe oyiga n'okuwandiika okitegeera ogenze Japan oba China nga ebintu byokulya byonna biri mu Luchina naawe obanga atasoma era obanga atakola ki daya kuwandiika ensi nekolaki nga nolwekyo osobola kutegeera nakukola kakati nno abantu batakuwandiika bino biri mu Luganda oba mu Luzungu wabirabanga bifaananyi naye okubeera bwotyo mu mbeera mu bulamu kintu kya bulabe nnyo. Tusobola kusoma ddagiro ya bimera tusobola kumanya nti ngende n'oba eri bakuteeka ekipande mu bulago nti otayogera Luzungu ng'ogenze ebweru obanga embwa ebuze kale ensonga zino z'amaanyi nnyo zemuliko tunula nnyo okusoomooza n'obuvunaanyizibwa obukirimu. Ndabye ku lukiiko kusigako bamaama minisita njagala okusaba bataata mbalabyeko ndabyeko omwana omusooka w'Emmengo Senior School ndabyeko n'abalala 2 nga 3 n'omukungu Bukiibi naye twongere mumanyi ensonga z'abaana abalenzi zifuuse ensonga byonna byonna bye tufunye okuwagira omwana omuwala bijja tufaako n'okuyiga kubanga ate omulenzi akoze gy'omukanyuga gy'alangira njagala kubanga abaana nga bakula tulabira nnyo
ku bazadde baffe si be boogera naye bebakola onogamba ng'obawaka ngenza okukola n'omusajja n'obeera mu maka nga we bakapaka saa 6 omwana omulenzi ye bw'alikula aligamba ate mukyala mama nze neebaka maama n'aleeta ekyemisana tataye ali awo alinga mpologoma nsajja teyigga ebyo omukyala gyekwata byerya kale tulina okubeera nga tulina eriiso tulina okubeera nako abasajja abaana baffe abalenzi bakoze muwawa bakoze tebalina buvunaanyizibwa ekintu kyebateerabidde kyokka kyakubeera basajja era ebigambo byonna bijjukiza omukyala gawasizza tomanyisinze musajja naye okubeera omusajja tekitegeeza kwambala mpale kitegeeza kutuukiriza buvunaanyizibwa naye obuvunaanyizibwa obwo balina okulabira mu maka taata yakeranga n'agenda akola taata yakwatanga abaana mutono ne bagenda okusaala oba okusaba taata yajjanga ku ssomero n'atukyalira mukigenze kitya obuvunaanyizibwa obwo tubusudde ng'abasajja taba ensonga eyo maama hajati otubeereko awamu n'ebyo olwakatikkiro ne Ssaabasajja tutongoza olukiiko luno lugende lukola emirimu era tujja kubeera namwe nga 12 Ssaabasajja Kabaka otubunduguleke emikisa gyo era baffe omukuumenga twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava Nnyawo Muzaana wa Kabaka tukulabye ng'agw'omu ku lukiiko olw'abaana lutongozeddwa omumyuka wa Katikkiro Kitiibwa Gwasibirwa. Enteekateeka ezo zigenda kutambula zitya mu katusooke twebaza Obwakabaka bwa Buganda kubanga eno ebadde gaapu nnene. Maama Mariam Mayanja Nkalubo kino kyongedde ettoffaali ku ttabamiruka w'abakyala ba Buganda. Buli otteekamu ekitongole ky'abaana ate ng'abakyala be bannakazadde tuba twongedde amaanyi mu ttabamiruka wa lukiiko lw'Obuganda. N'olwekyo neebaza nnyo Obwakabaka bwa Buganda kino kye bukoze. Neebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka ate ne maama Nnaabagereka already ekisaakaate kyongedde okuddamu amaanyi era tusuubira nti mu nteekateeka za ttabamiruka w'omwaka guno abaana bajja kubeera bankizo nnyo mu bitugenda okwogerako. Bulijjo tuleeta topics zikwata ku bakyala, zikwata ku byabulamu, zikwata ku byabulimi, naye bwe tunayongerako n'ekyabaana kubanga gwe mulembe ogujja tetusobola kuba avoidinga. Katikkiro ayogedde n'agamba nti omwana myaka olina okumukuza emyaka n'omubeererawo okutuuka ku myaka 5 nga bw'ogenda omubembereza afuke citizen omulungi. N'olwekyo ttabamiruka y'omwaka guno egenda kunyuma nnyo kubanga abaana bayingiziddwa mu nteekateeka z'Obwakabaka bwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka wange kati mufunze mugenda kukwataganya mutya enteekateeka twabanga abaana 225 guno tebana kutandika ku masomero kati mugenda kukwataganya mutya abaana kubeera nga beetaba ate kituyambye nnyo kuba amasomero ge gakuŋŋaanya abaana. Amasomero bwe gatandika kitwanguyira okugenda mu masomero ne tuleeta abaana ne tubayigiriza ebintu bingi, omulamwa baaguwadde bulungi nnyo, eddoboozi lyabwe liwulire. Bwe tuyita mu masomero nga go gakuŋŋaanyiza abaana kigenda twanguyira nnyo.
okulaba nga gajja ne gayingira mu nteekateeka z'obwakabaka bwa Buganda. Kati abaana bagenda kuba bakola bati biki bagenda okukola mu nsinkano yaabwe eno? Kibalonze akatesitesi kakoze enkola namutaayika ng'ebalesa ab'emikago bonna abakwata ku bitongole by'abaana nga mu byo era biringa maama Nnaabagereka ekisaakaate okuyigiriza abaana empisa, abaana okumanya rights zaabwe, abaana okuyiga okukola emirimu, TikTok zifuuse TikTok, abaana okukozesa tekinologiya obulungi era nga bwe kibadde mu kisaakaate. Ku luno enjawulo eri nti bagenda kubajja mu masomero luli abazadde bonna mu Uganda ewa maama Nnaabagereka babadde baleeta, naye kaakati obwakabaka bwa Buganda bugenda kufuna amasomero okugayita bayigirize abaana eby'omu mutwe tubiyigiriza mu masomero naye babayigirize eby'omutima, eby'emikono, ebyokweyisa obulungi n'okwongera okubasomesa obuntu bulamu. Kuba eyo topiki teggwaawo, obuntu bulamu. N'okusingira ddala bwe tuneegatta n'ettabamiruka n'abazadde bennyini bajja kuba bongera okusomesa abaana baabwe n'okubategeka parenting. Ogamba abazadde okwongera okumanya obuvunaanyizibwa eri omwana okwongera okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe ate kijja kubeera continuous nga bwe kiri mu kisaakaate. Amanya nze Dr. Sarah Nkonge, chairperson w'akakiiko akatesitesi akattabamiruka wa Buganda, ng'ate ndi mu kakiiko k'ebyemizannyo bya Buganda, nze ntwala netball ne bulungi bwansi wa Buganda awamu ne mu offices endala eza maama Nnaabagereka ne wonna. Kati ku lukiiko luno oliko nga? Ku lukiiko luno ndiko nga board member ya gender, olukiiko olw'entikko olwa gender olukulirwa Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalu. Okay. Kati tuyanza nnyo byanka. Dictoress Uganda Segawagira tuono Mulange Mmengo tubadde ate na olukiiko olutongozeddwa oluno olugenda kulaba nga lutambulongera okulaba nga abaana ba Uganda abazadde bongera okubateekateeka obulungi mu nkula yaabwe otabalajjagalira okubalekera amasomero naye bayongera okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe mu nkuza y'omwana omulungi anayegombesa ensi nga muzadde okulembeze byonna gye banaabirinda okusinziira kati balabye nti abaana bongi okwonooneka ate nga ne bekwatagana n'ebyo ebyensi naye nga ebitabagasa ate bivirako obulamu bwabwe okufaafaagana ng'entungo eyiika. Digital News Uganda tubadde wano mu Bulange Emmengo olukiiko omumyuka wa Katikkiro okubiri wa Gwansibira era omwanika wa Buganda alutongozezza ku lwa Katikkiro wa Buganda. Segawagira ati